Nkakasa njajjayo omugenzi wali omumanyi. Eyo nju nnungi, kyova olaba abantu bagamba bantu bawasanju, si bitafaali bino gwofa. Ebyo byali bya bawasanju kuba nita ewaabwe bamanyi bulungi, bantu bagagga, sente balina, beyagaza. Nawe olwa famire ogiraba ye famire ennungi okuwasaamu eyo. Taata, nsaba ontegeere, tosobola kubeera na muntu omutima gwo gwe gutaagala. Aa, oyagala atya? Oyagala atya? Nze nkugambye ogenda kuwasa Anita. Anita mukyala mulungi, famire ogimanyi bulungi nnyo naawe. Taata, balina buzibu ki? Aa, Junior, balina buzibu ki? Taata, sigaana, naye njagala ontegeere nange nti mu emirembe gyammwe bwe wakulaakulangamu nga bakufunira omu. Laba kankubuulire Junior, nze gw'olaba wano nawasa sinnatuuka gy'oli eyo, nawasa nnyoko nga nkyali mwana muto, twalwawo buli kuzaala, naye nze nawasa nkyali muto, kati gwe okuze yesaawo wasa omuwala oyo Anita, okiraba ndowooza mugenda nemwesiba kuba nabawala musanga abawala bobubi nabano abemyusiza abo si bakazi. Wasa omuwala gwolaba nga yoyo gwebakulabidde nga mutuufu. Laba bakuyitanga nti mutabani jangu wano, omuwala oyo omulabi, ogenda kuwasa muwala oyo era notwala oyo. Ebyo byali byammwe taata, si gwe mulembe. Ah, ebyammwe byebiruwa? Ebyammwe biruwa? Ebintu ebyo byogamba byali byaffe, naffe twabisangawo. Nange byenjagala okoleki, ogobere ebyedda bye bogoberera. Njagala onsooka ompulirizeeko taata. Singa olwaleero ntwala omuntu omutima gwange gwe gutasiimye ng'ate naye oba tansiimye, tugenda kuba mu kusika muguwa mu maka gaffe. Aa, Junior, webaze sikwagaliza, mubakuwalana mwendi, mubatakwagaliza olaba mwendi. Si kyentegeeza taata. Nze ndi mu bantu abakwagala, totegeera. Kuba singa obadde otegeera wabadde owulira ebigambo bye nkugamba. Taata, nsaba ontegeere kye ŋŋamba nti okundeetera omuntu nga nze omutima gwange tegumwagala, tetujja kukwatagana. Byebyo by'osanga nga kusika muguwa mu maka, kubanga ffe tuba tetwakkaanya taata. Kye nsaba ontegeere mu bulungi. Noonya Naye olina amagezi mwana wange, otegeera bulungi? Ye taata. Totegeera. Kakati ate taata nsobi kyawo ku muntu nga nze omutima gwange tegumwetaaga? Wamma muwala, olaba mwannyoko ono njagala awasa Anita. Daddy, ebyammwe temubinteekamu. Okiraba? Temubinteekamu. Nze taata awo mba sikutegedde taata, kubanga nze Kati akuntegeera otya? Nze siyinza kusindika wantu wabi, era oyo omuwala gwe njagala otwale. Ekyo taata nkitegeera, naye okkiriza nange omutima kye gugamba. Kati oyagala taata bukeere ku makya nga tulina oba ondeetedde omuntu nga simwetaaga, oyagala ofune amawulire nga tukubaganidde mu nju ng'omwasazeeko munne mutwe? Byebyo ebijja oluvannyuma lw'okufunira munne omuntu gw'ateetaaga, kubanga embeera ebaawo tewaba mukwano. Ekikulu mwana wange, bukyomala kusoma sirabangako wano nga wenkola na muwala, sirabanga muwala ali akubidde kasimu, sikusangako ng'okwana. Kakati taata gwankubira oyagala nzije nkugambe nti gundi yange? Kakati nkugambye Junior, ojja kutwala mwana muwala. Nze bino sijja bikkiriza. Banfunire embeera ng'embuzi gye batwala ku ttale nti nno bagitwale ku nkazi esaze. Ndeka kiki naawe, ŋŋamba ki? Lwaki tonneesonyiwa? Ndowooza byonna mbadde sibiraba. Ekirungi ndowooza byonna obiwulidde. Byonna mbadde mbiwulira ate byonna mbiraba. Muzeeyi nze mugambi omuntu we gwayagala mbeere naye nze simwetaaga. Tolina ky'otowulidde, si kyo? Nze byonna mbirabye taata. Mbirabye ng'onkubye omugongo ŋŋoŋoola. Onkakasa nga wewafunye omugole. It's okay, it's okay. Njabeera awo wootali, siyina buzibu. Ani Angel, naye amazima oyagala nkole ki? Ngezezzaako okukola kyonna ekisoboka naawe okiraba era ontegeere, kubanga nze muzeeyi mugambye bw'aba asuubira simanyi kundeetera Anita, wentuukidde okuyimirira mu maaso ga muzeeyi ŋŋaane manya nti ddala omutima gwange gulina gye guli. Junior, Junior, nkuyise emirundi emeka Junior? Ate kiki mukwano? Waba tusobola agamba daddy n'akwesonyiwa ne weerekereza oyo omuwala, nze neesonyiwa onneerabire, onneerabire ne gye wandaba. Owulidde? Newankubadde ndi muganda wo, nja sobola obeerawo nzekka. Angel, nja kigumira. Kyekintu mukwano kyenkoze. Ngambye muzeeyi nti nze omuwala simwetaaga. Ate n'ekirala mukwano kyotonnategeera, nasituse ne nva wano ne nnumba Anita. Nabadde mmanyi naye olukwa lulimu konze kamulumbe muwalabule. Wangi taata. Naye ekyasinze okunsanyusa kyabadde eki, naawe ogenda sanyuka nga nkikugambye. Mbonyebonye. Puliriza ggwe taata. Bwe natuuse eyo ne mmuyita nga ndowooza agenda kuvaayo andage simanyi mukwano bye baapanze. Anita nga mukambwe muzibu. Anita nga mukambwe muzibu nangamba tanneetaaga ne mubulamu bwe tanneetaaga ate nga nange kyenagendeddeko bane nafunye essanyu nga nabadde mmanyi Anita naye ali mu puroguramu eyo naye amazima naye tagiriimu ekitegeeza tewali kitugatta kati awo ebyaffe mukwano bigenda sigala bitambula bulungi. Mboolo nfumba nze banfumba nze banfumba lwaki tewangambye netugenda fenna netugenda babiri nenkakasa enjongezezaako okukulaga ekintu kino nti amazima sikiriimu sikimanyi era nentuka nenyumira ne maaso ga muzeeyi nemunyonyola ate ntandise omunyonyola nga toliiwo ozze luvannyuma naye era okitegedde kubanga wandigambye nti ebigambo byonna mbyogedde lwakutya gwe nti obaddewo naye ozze na luvannyuma nga natandise dda ottabukira muzeeyi nti nze omuwala simwagala simanyi byebawooza bawasa mayumba byali ku mirembe gyabwe bo jjukira tebaasoma bwewavumba-vumbangamu nga bawasa nga bakufunira mukyala naye guno omulembe nze anfunira omuntu gwe saagala nga gwe njagala waali. Junior byonna nabimunyonnyola n'atuuka n'okuŋŋamba wasa nnyumba ennyumba bagiwasa genda owase ennyumba taata. Junior leka nkubuulire neesonyiwa onzije mu bibyo sikyalina muganda wo nze mpulira ontamye mpulira ontuuse wano nze neesonyira ddala onviireko ddala nkukooye sina na kyenkwagaza. Enjogezaako okuntegeera Angel Angel Angel. Nsonyiwa Junior. Kati obadde ogamba ki? Anti kaakati taata era nga bwe mbadde nkunnyonnyodde nti ekitundu kino nga bw'okiraba nti waliwo pulojekiti ezigenda mu maaso amazima nga zitwonoonera ekitundu kino. Kati tulina acres 6 wano eno. Nsuubira olaba ekibuga kisembedde. Kyemmanyi zino zonna pulojekiti kati z'olaba bano abakubira kuno bulooka zino oyinza okuba nga n'okubamanya tobamanyi bali mu kwonoona kitundu kyaffe. Tunaagenda otuuka okwagala okukozesaawo nga waliwo amawonkowonko nga tokyasobola kukozesaawo. Kati waliwo obuyumba nga bwubwo bwe bazimbye ekitegeeza oyinza n'okuddamu okupima nga baaziyingira mu ttaka lyaffe. Essaawa ya leero wano okusanga omuntu alina poloti 50 ku 100 kizibu. Ffe abalina area eri mu acres 6. Kati obadde ogamba ki? Taata kye ŋŋamba ki kino? Kati waliwo ekikubo ekyo kye tuyiseemu nga tujja wano. Abantu be bakitaddewo n'ebigere nga batambula. Okimanyi taata nti basobola abantu okukikozesa ennyo ne bafundikira nga balifudde na kkubo ne city council nejja n'eririma. Ekitegeeza ekitundu kyaffe taata baba boonoona area yaffe. Ettaka lya kyapa Junior. Ebyogamba nti bayinza tuyingira ttaka lya kyapa empapula zonna weeziri. Tupimawo tulago era bwe bwaba yayingira tusobola okumenya. Ate ekyekkubo nti ekkubo gagaziwa gajja eno ekkubo ebeera nkulaakulana. Buli awantu wabeera amakubo, amakubo gyebeera enkulaakulana. Nanti taata kye ŋŋamba. Kye ŋŋamba kiki? Kati waliwo abalimirako nga lumonde wuuyo. Ffe tetusima lumonde. Kati lumonde oyo baba bakozesaawo ettaka baba balyonoona. Ffe sigamba nti tuli balimi nti enkya bugenda kukeera tulimewo. Kati olekawo kino kyonna ekibangirizi nga bwe kifaanana. Abantu basuulamu kasasiro baba bakyonoona. Kati ensonga yange taata nga weeri era ekundeesezza wano taata ku ttaka lyaffe lino nga mbadde njagala kukusaba ettaka lino tulitunde. Kiki? Tulitunde. Junior otegeera bulungi? Ye daddy. Omanye ebbanga lyenkumira ettaka lino tutunde. Ye taata wagulawo sente. Omanye ebbanga lyemaze nga nkumye ettaka lino. Nagula awantu wano nga nakawasa nnyoko tonna nakuzaalibwa nengulawo obukadde bwange obwo naye n'ogamba tutunde ettaka gw'ogambye teekula kuno ogiraba era abantu balaba bangi nfe kikuŋŋama taata tulekewo ekkolero tuteekewo kiki olowooza kutunda butunzi. Junior saagala mwana wange olabe kyaleero njagala otunulire ekiri mu maaso. Ebbanga lye mmaze nga nguza awantu wano kakasa ddene nnyo. Kiki oyagala Junior? Sente z'otalina sente buli kimu weekiri awaka kiki otalina? Tutunde ogenda kugula ki? Buli totegeera bulungi bw'otyo. Genda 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 eri hasiriwala. Kakati ate muzeeyi twazze bya bulungi nabadde ndeese ensonga bya. Naye n'ogamba nti ntunda awantu wano. Ettaka batunda batyo. Nange mbadde ngezaako kulumirirwa. Tokiddangamu ndi mulala. Hasiriwala. Tugende. Genda genda okugenda. Ntunde wano ntunde wano. Omwana akutambuza mayiro mmeka mbu jangu tulabe ettaka ng'alizibya mu byakutunda. Otegeera? Baba batunda amataka baana bano batugenda kukuba kyeyo. Be batunda obubanja bwabwe bafune sente bagende bakube ebiyeebwe. Kugula boda boda. Omwana oyo oba yabaki ku mutwe guno? Nekwewunyiza nnyo leero kibadde ki? Noyita eno. Si kyangu kusanga eno. Abantu wano ku buli 10 tekuwera 2 bamanye nti lino ettaka liryo. Okuleka ffe bakasangwawo baakuno. Anti abasinga balowooza nti nnyini ly alabika ali bwe. Era obawulira nga bayitawo. Kumbe nga kwendi kuno. Batendereza banne wano nga wasava. Ani nannyini wano? Balowooza nti ayinza okuba nga munene mu gavumenti. Ng'era teyagula nawo, yasonga busonzi. Anti bo munnaye ate bagula. Asonga busonzi okuva wali okutuuka wali wange okuva n'olwaleero. Era abaliwo bonna basendebwe. Ng'azimbaako eno. Nimwe bali ku mataka. Ate n'abasinga bali ntuuma. Abamu bali ntuuma. Ndabika nze nnyini wano. Nange nenseka. Era olina kuseka. Owaayi. Ate ani akubira obuloka zino? Bakira ndowooza zizo, si zizo. Ani? Nze mbadde nga nziraba nga mmanyi era gwe walagira nga ani. Ono omwana Junior omusisiru yandeese wano ku buloka zino. So ntitegenda bulungi. Junior muli naye? Akigenze. Kikyate mukyankalanyeemu. Kiŋŋamba tutunde wano, tutunde wano. Mulalu. Wano watundika. Omwana tategeera. Ekibuga kisembera kisembedde wonna onaakulaakulana. Laba ebyalo ezaali enkima enjiri. Era amagezi ge nkuwa. Omuntu anaakulaakulana totunda. Sisobola. Sisobola kutunda ttaka. Tunda ki? Totunda totunda. Ate nno okimanyi nti Junior agenda kuwasa. Oliwo. Naye asajja ku ddi? Ate kati anaakakata ddi? Kuba ekireetera omuntu okukakata kuwasa. Amazima. Amaka ago gabangula. Ne muyombamu olusirika. Ddala ekivaamu nga mutereera. Ndowooza embaga eneemenya ebitooke. Mbaga? Eneemenya ebitooke eyo. Kubanga tujja kukola buli kyetaagisa. Awo. Ku Junior, mutabani wo. Kuba oyaba mutabani wange. Omwana akukuze naye wagumumukuziza. Agenda kuwasa. Njagala tusoosowaze. Tuyingire ekidaala. Nga buli omu agamba nti kyekyo. Nja kukulaga omukwano. Ate ziwaawo nkutegeera. Nja kugwogerera omukwano. Nja kugwogerera. Webale kunjagala. Firi. Ngenda kuguteekateeka ne Katumwa nzija naye. Tompa yadde ekikumi kyo. Amazima. Webale. Gwe onoolaba konkwatira ng'akasiimo just oba bukadde 3 oba 4. Olwo bakunsaba ssente wali nsabye mmeka? Ate kati bwe ziba bya ssente ate kati era 8 kigwa. Omuwala avudde wa? Olaba ono omukyalo ono ow'emmanga eri ewaffe ono Bigi Masavu ow'akazigo. Ono omusuubuzi? Asuubula China. Sikkiriziganyiza naawe. Ate lwaki? Abakyala butaswala. Omukazi omukulu bw'ati afumbirwa Junior oyo atakyasobola yadde okuzaala. Nedda. Omuko bwe kiba kunoonya muwala nze nja kunoonyeza Junior omuwala. Tayinza kuwasa oyo mukazi asogonyose bw'atyo. Agenda kuwasa muwala we. Waliwo ono omuwala omutoto omuwala omutoto omweru omuwala. Nindako guma. Nedda nedda olijjukira. Omukazi gw'oyogerako leka tomutegedde. Twamukazaako ffe lya gaalubindi. Yoyo. Omusuubuzi. E China oyo yasuubula e China. Muwala we gw'agenda okuwasa. Anita. Bwe bakuze ne Junior wano omwana oyo omuwala. Junior agenda kuwasa Anita. Bulungi nnyo. Bwe bakuze bonna yoyo bwe bakuze bonna abaana abo. Myaka gye gimu. Okula nabyo si nsonga kuba omukolo gwa ddi? Wiiki ejja era mbadde nkusaba tutwale ebintu. Mukolo sisobola kugubaako. Sisobola kugubulako. Nnina okugira. Wiiki ejja. Kati kuba bwe mba ndatunulamu. Sebo. Nedda kati. Tuddemu. Alo. Aba. Naye ziwa. Nze ndi wa security, ninza akulira security defense w'ekitundu kino kyonna kyonna. Security? Ya. Mpozi oba mukola biki? Nkuuma ekitundu kino abantu n'ebintu byaibwe. So ninza akulira security eno. Pegaano Mbaire n'endowooza nodi bwendi wa defense n'akakiiko kange, abantu batutuukirira bangi bangi nga batubuuza epoloti, benda zi poloti. Kati ate awantu waimwe wano bangi bendawo, aye nga nzira ngeri gyenkola ki. Kati ate kenkubweineku neze nkuwe idea eyo ojje nayo, oba oyo ogikobera ku muzeeyi oba niwe asalawo. Tu kodi tiyikanga 8 wano wonna. Hey. Zirimu eka 6. Hey. Ikanga 6 buti mbainenze tusale ku 3 tuditememu poloti poloti 5 kwa 5 10 kwa 5 10 ku 10 bajja bawa sente kuba abaguzi tuba nabo tubalina bangi bati niwe nkuba ku isimu kati nino nti baide bayika buyike wano. Defense komaawo ensonga eyo giraba gy'oŋŋambye nungi nnyo. Obwedda tulina muzeeyi nga naye gy'ayogerako era y'emu ku zituleese wano nga singa afuna abamuwadde ssente ayinza okukyagala. Ntuukire watuufu. Kaakati muzeeyi woli wali eri mu mabulooka. Mulengera mulengera. Kati kye mbadde nkusaba tokyusaamu kigambo n'eki nga bw'obiŋŋambye ne bw'oba obimukola ki obimugamba. Nze kye mmanyi diru yawedde dda. Wuli wali omulozi omulengera ku mabulooka. Nfunye ssente. Kati gwe gendayo. Watuufu. Gendayo. Kale kanje mukobere. Kale. Kale. Muzeeyi Mazike. Oli otya? Muzeeyi ombuzeeku ino. Mubula ino. Nga gye tuli tukola. Muzeeyi mbaire n'abantu abenda agula amapoloti nga neewo wano benda woino. Ate nga bw'obona enkulaakulana eidye ku kitundu ettaka lyo liri mu nkulaakulana era wano wonka nawabaye wakaali kulaakulana. Era buli oida ate awo banaite mwenewo titumubona muzeeyi Mazike taboneka. Kati n'akaseera kenkufunye nenda tujje nga tutema poloti poloti 5 kwa 5 5 kwa 5 10 kwa 5 era niwe oba onkobera sente imeka edeetaagisa. Bagula meka? Niwe ankobera kati. Siwa. Muzeeyi onkubye. Muzeeyi luno oluyi oluyi lwonkubye muzeeyi. Kati ojja kunsasula. Kere nkusasulire ddala. Muzeeyi. Kere nkusasulire ddala. Muzeeyi. Bagenda ntundawo. Muzeeyi wankuba. Asiwala. Ayo kitegera ku ttaka lyange. Bagenda ntundawo. Abeeno si mwaba. Ojja kisasula. Genda genda ku polisi wabi. Onkubye. Balimye kuno lumonde, imagine tetulina kye tufunamu muzeeyi ne bw'omunnyonnyola. Kati lengera bano basimye wano emponko nga batemawo ettaka lya bbulooka. Muzeeyi n'okimulaga naye tawulira. Kati lengera bano basimyewo n'oluwonko, imagine. Ate ono ajja. Yeggwe ssebo, yeggwe Junior. Junior, nga bw'oli Junior, nze ndi senior. Njagala kati nkulageko. Bakutendereza ssebo, buli omu kati ayogera ku ggwe. Junior, Junior, gwe, gwe. Kati nno ssebo, ebyo bibawoza mbu gwe sseddume y'oku kyalo. Toli sseddume, gwe oli kamalume. Oli kamalume. Musajja obadde ki? Obadde ki? Ekyo kikuba bisa oluyi. Kyo nkikubuulira. Oli kamalume ggwe. Oleka olina kiraawo, gwe oli nnume ki ggwe? Bw'oba sseddume, oli gano aganene. Osegedde? Agatalina mugaso, teguyinza yadde okuwalampa. Naye nno kankulage nti weetyabidde akalimu obuwuka. Kubanga nze gw'oliko, Junior ne bwe ŋŋamba bugambi kusooka kukuba. Gwe kuba gwe tonyimiriramu. Gwe tonyimiriramu. Gwe nga nagambye nkukuba punch egi n'olandinga. Nsobola okusooka ne nkukuba bukubi n'otegeera nti siri wa kuzannyirako. Kaakati njagala nkubuulire, guno walinnye mwera mannyo. Kye walingiridde togenda kisobola. Tosobola kuwangula lutalo luno Junior. Nkulayirira n'ompangula, n'ompangula bannange. Gwe manya siriiwo, saakolamu, nteekwa okuwangula. Awulidde? Kaakati gwenda kukolagana seminti ku nkokoto. Mwami Ziwa, okuleka nga walina obuzibu naye sikutegedde. Tolaba ndiringa na muntu atategeera. Gwe kennyini nga bwe weeralingiriddeko weetaddeko akapande nti sitegeera. Hmm? Gwe kennyini weekubyeko akatabo totegeera nga bw'oli nti totegeera, kati odiiringa na kagezi munnyo. Tulepuke. Oli ku bizibu byo birala ng'oli ajja akusimbirako amanyi. Nabakyala ndyose nakwagaana ndija kwabira mwazike. Ate kiki? Ankuba atya? Ankuba atya? Ndija muwabira. Akubidde ki? Jasi wazana nsonga eri awo etegeerekeka. Jasi kumukoba ku itaka lino erirye lino. Ababi mwe beekweka kulule baali beyitirewo n'omukazi. Obwana bwe basuula awo, kasasiro yena yena basombera awo. Wafaanana bubi, mukobye tutundewo, wakulaakulana ekitundu. Ekyo nga kinkubya. Yagamba atunda. Ate kati, kati oba tatunda, kitegeeza kunkuba. Lwaki lwaki tandese buleke nintambula ninja nti kitunda. Kugenda kumumanyira kye kikubizza. Nja muwaabira. Omuwaabire wa? Nva wano nja kumuwawaabira. Nze nga nze sobola kukola bbaluwa. Nja wa chairman, nja chairman. Ettaka lye yatuwa okuzimbako woofiisi yaffe ye yalitugulira lwakuba tukyalemeddwa okuzimba. Bwe tugenda wali e Kanaaba, police post eyaawo ye yabawa ettaka n'abazimbirako n'akayumba. Ekyo kitegeeza kunkuba. Bw'ogenda e Kakiri era ye yabawa ettaka n'abazimbirako akayumba. Ekyo kitegeeza kutwalira amateeka mu ngalo nti, Bw'ogenda Empambire nawo ye yabawa n'abazimbira n'akayumba. Kati onoomuwaabirawa? Kati ekyo nkoba nti timuwawaabira, aje ng'akuba. Kati wakubira nze defense, kati aje n'akuba chairman. Ng'ate amukubira ki? Gwe omulumbye. Nze mbadde ndowooza bwe nti okugamba nti okusasula waligenze n'omwetondera. Ayi, ani? Mwetonde ntya nti weebale kunkuba. Bwe kiri okuggyawo empalana ku kyalo n'obuzibu bw'oleese, genda omwetondere. Nti muzeeyi Mazike munnange nsonyiwa, weebale kunkuba. Tijjakikola. Kati bw'oba tookikole? Just lwakuba nti kale muntu mukulu nsobola okumusaasira naloba muwaabira. Nasalawo kanki. Aye ng'ate Genda, tomuwaabira. okujja. Kale singa mukubye mu bwaluyi, zina nakimalira awo. Onoonya kufiira mu kkomera. Okay, ekyo nkirese. Kireke. Kirese, aye. Naye, omuntu, nze omuntu omukulu, ndyankuba.